Gamba otya? Njende. Kuzi wa gamba bakuyita ani? Nahulira Justin. Ani? Nahulira Justin. Nahulira Justin. Justin, wateredde bulungi twasengu kuuliza ngo kyali ku kitanda. Wateredde. Kati ndi bulungi nnyo. Akusinga kye kyali kikutawanya. Ensigo bankuba bubi. Bankuba nnyo. Bankuba nnyo ensigo emigere gyamu. Era nakomu nga nfuka musaayi. N'ekirala nga sisobola agenda kufuka oba nga wemba ngeze kufuka n'enumizibwa emigere gye bankuba egy'omu lubuto. Gye gyasinga okuvaako obuzibu. Nemara ne wiki mu nju nga banzigalidde. Nga siga mmere yadde. Nga anywa amazzi gokka kuba ge bansindikiranga. Wiki mu nyumba bakusibiramu? Wiki namba. Nga sifuluma, nga siraba waweru, nga sina. Nga sina gwenyumya naye. Nga we ogenda otya emmanju? Toyi yali eriyo mweyerumu. Nga bakuwaki? Amazzi gokka. Amazzi gokka nga ge bampa. Nga genywa gokka. Abantu bano nga Bannauyuganda bye babikola? Bakazi ba wano. Era abamanyi munange. Bakazi ba wano omulala abeera aviireyo wa oba Kabingo. Wa aina waaviireyo saidi zeyo genda gye bayanjulireyo mu bumanyi. Nabingo? Nabingo. Ge maka ge. Oyo naye afunyemu nnyo mu baana. Baatwala bakozesa bo ne beetunda okitegedde nga bajja bamwanjulira ssente. Kale bangi Abannauganda abakazi abageeyo nga ba boss okitegedde. Nga ba boss ye gwakora gwakutika bawala n'abajja Bannauganda babeera ne connection wali ku airport nga yasasudde dda buli kimu. Ne bakuteerako n'omuntu gw'ogenda okyalira nga tomumanyi na linnya tomulabangako. Bwe bakubuuza wali kale ku airport n'ogamba nti ngenda akyalira gudi kuba buli kimu baba bakikubuulidde dda. Baba basasudde dda akasente kakati w'otuuka eri ku airport ye Dubai awo oyitawo obulungi kuba olagayo visa nekimu ne passport. Awo n'osanga ng'akoze eki ng'akulindiridde wali. Olumala okulisiivinga ng'akugyako ebintu kyo kyonna ng'akumukyalina ku airport. Passport n'agikugyako. Wamutuuka ewaka n'atandika okusomera amateeka. Amateeka gaasookezaako n'agamba kuleese wano okola guno omulimu naye ojafuna mangu. Era webatyo batusudiya n'akugamba ogenda afuna mangu ogenda akikuba kuba oyinza oleeta omuzungu ng'ayina ssente ne bamukwata mu nsawo oba okubba ndowooza okumanya. Bwe mwamugya eri mukateni nga muhadinga sekisi nga mulina gye mukola nga oli wakola si wakugamba nti muweweete ye nga wakwata mu nsawo. Oluusi ne ssente oluusi n'owaba akutemu nnyingi oluusi tebazikugamba ng'ayagala abeere kale ng'akozesa gwe omubiri gw'okitegedde ate woomala ozikola zonna wozikwata tosigazayo yadde n'ekikumi yadde zonna n'agamba zimpe. Ayinza n'okutega akakojo n'agamba buli musajja alina gw'obadde oleeta mbadde nkola ki mbadde mbubala ate n'ekirala w'otuuka eri asooka akuyisaamu n'akulaga wano n'akutambuzaamu n'agamba woba oyita abasajja abayite weebatyo kitegete kuba abeeri abakutendeka kuba abasajja beeri balina ensonyi togenda akwata omuwarabu tagenda kujja ngu ayimirire mu maaso ge mu maaso go ng'egya wano gwakugambe oba tugende okitegedde gwalina omuyita n'omulemerako ate n'omutambulirako okitegedde bw'omusanga ku street n'omutambulirako ng'omugamba nti kyatugende
Ngo muita ngomugamba sebo sebo we go enjoy sex massage ke nge gyo kare ngo musikirizo shitegede. Yee no mutamburira ko watambura mangu era nawo bayino kumutamburira ko mangu. Yee mukama wabera mudirisa maevine bizimbe ge Dubai biwa. Mukama wawo abakulaba. Yee abakulaba. Kati osango musajja ku street. Yee kati mwe mubera musimbye line nga muimirido shitegede nga musimbye line. Kuba Abawala, ba Nigeria, ba Filipino, buri tribe yona. Naye namba je narabye esingayo obungi ya Bannauyuganda. Bannauyuganda ba wano. Kati obadde okyatunyumiza wano nga osanze omuwarabi yali mu kutambula bibye ku street. Olusa vanga okusuubura. Ng'otandika mwogera lulimi ki olwo? Obayina okwogera oluzungu olutonotono gw'omanyi. Omugambo musuubiza ki? Ngomugamba how are you sir? We go enjoy sex massage. Olusanzo gamba no. Era wabagambye no manya takola si. Tayagara. Naye waro wabagamba no ngayagara. Kweri? Ngayagara naye ngayine ensonyi. Kati gwe n'omulemerako olusi wekigwera nawe endera ngakoze eki? Ngazikirisa. Kati ngaba Nigeria bo bayina ogw'omuze. Kati ogami nti mukamawo yabera ku kizibe eggulu ngaakulaba era osigala ng'oyimiridde omanya egyo gy'ebivumo gy'emiggo omutuukira ewaka agamba ojja owesimbye nakuleeta kwesimba nakuleeta kwesimba abalala baleeta abasajja abalungi abalinamu kasente gw'ojja oyimiridde bwimirizo kati mbuuza bwakusindika ku kkubo mukamawo osobola okumala olunaku nga tofunye nga kugama baguba mutego nga toina gofunyeyo cyabanga unze nengenda yo na staff na nino nyawe nekwe kangate obutandaba obatofunye mukama wulo abakusi omanya munanga ero daye wakangati dengera ngo omwana ngo omwana wabera nga akoze ensobi nakyo okudde waka kali nawo ofuna wewe kweka no making sure obo surayo kiro kyona nofunayo tofunyeyo notumutwarira kitegede oduki sente sente noyiya ng'omukazi kale nogezaako kati ng'oyiya ddala oziggyawa kati oluusi oyinza osangayo ng'omuntu olaya omanyi bababye nnyo abasajja b'e Dubai bababye nnyo kati bakya mu bizinniro oba ebizinniro oba byakitegeera ebiki ebizinniro we babiyita ebi Sokovu anukujaroji nti umanya nti gunda pangisi za roji neda atugambe bayinza opangisa nga wali it is simple kitegede ne bapangisa mu room edge emu ne bateeka mu webati curtain Bannauyuganda ne bateeka mu curtain ne bateeka mu obutanda aba bantu babera nga Bannauyuganda nga abakazi nga basatu nga beekutte ne bakola ki nibapangisa akalumu kuzimbe kati simanyi we wawe bagobera ndoza wano we sente ze baba babye ze baba babye mu musajja oluzika tugambo otuto omusajja bayinza omubamu nga miliyoni nga satu ze nkumi satu eri baziyita nkumi satu kwataso aziyita miliyoni kitegede nibazibaganirawo wakati temiri muntu oba otuta omusajja wagamujja kweza ruumu ntisasulawo ogenda okwebaka jasi gwotwara butwazi bube bamanye engeri gye bakola ki gye babikolamu kati tukyali wali bwofuna katonda bwakuyamba oba katonda era yabakuyambye nofuna ekiwalabu kyo n'okikuluggusa n'okijja ku street n'okireeta bw'otuuka ng'obagamba mufulume nedda bo bakola babeera batudde mu madaala zino steps woba oyambuka bo baba bakola ki bakola bo kitegede batuula mu madaala kati gwe n'oyambuka mu ruumu kati olusi n'ekizimbe olusi kyebaba bakoze eki bapangisizaako asobola ofuna weyeekweka mu kateni yaba alaba buli kimu kyonna ekikola ki ekigenda wansi ate n'ekirala balina mabega baabwe basajja nabo era Bannauyuganda ba wano oba baganda baabwe abamu batwalayo babulaza baabwe ne babatenteka
ye naita mukatoni na kubiranga mukama na gambo umana reto omusajja omurungi obo ntegede uzo sanga nga boss nga wesi nsawera otwala omusajja ngata sibye chikarunga kino kyo sibye wagambe ekyo kibuga kizeyo bamanyi n'okugoba bo gena ku street olina okumakinga sure nti gwolesa alabika sente alabika sente akubye bulungi ekikalu anyirira ayina baaga okitegedde bamanya nti omweziri olina okuba target kale sigi afaga somba buno olina okuba target noleeta omusajja nga alabika alabikako kati ng'obwo pakistani batera nnyo obugoba tebakkiriza tebuba na sente obwe tebubeera na sente omaze okukkiriziganya nako ate okaleeta bakagoba okagamba otya ate okagamba oti okagamba go ate oba olina kyogedde okagamba okagamba minno minno ozi ogambye nti wali nga tutandika ogambye nti nga mwakatuuka baba wa training engeri gye mugenda okukolamu omulimu mukama wo yakutambuza ku street nagenda nakutambuzamu nakwanjula ku bizino gyagala otwalemu abasajja kati babeerayo ngawe babeera bemanyi okitegete nagamba nti wano njagala okole ki oleetewo omusajja kuba webamubamu sente bagamba omwana we akoze weziti basajja baleese tumukubyemu weziti kitegete nebaziwaye gwe tebakuwayade nekikumi katemuuza ogwo gwe mulimu ogwa buli lunaku gwe wakera ngaokola yegwego everyday wena okera nonaaba nebakuwa ekibandiiko nokiteekako eki ekibandiiko ekibandiiko kyeki zino wiva enviiri enkole zebatunga zino ebiviiri ebiwani ebyabakazi nokiteeka ku mutwe noyambala bulungi nebakukolako oba olina okwekolako oba olina okwekolako akugamba oba oyagala za lipstick ng'osooka kubayo sente nyingi awonyawo nawo najoka nakolaki nakushoping kati mbuuza nammwe mwambalanga bano abakyala abeetunda ab'e Uganda bwe bambala eri bambala nenika notambula ate misana notuku wabyambala ku nze nayambala engoyi ze natwala tewabangamu olugoyi lumpi zakomaga kale nga muno nga mu bisambi naye nga era mpuli nanswala n'okuswala nga tewabimanyira nga saabimanyira ogwasooka nga ntuuse nga bandambuziza ne banjigiza embeera engeri gye ngenda okukolamu nenyimirira kukubo nenga kati ntandikiddewa omusajja omuyisa ota gwotakoze nayo pulogulaamu nasooka n'otya nasooka nentya abasajja nga bampitako nga mbalaba bulabi naye ng'olaba bano babagoba okitegeera abamanyiradde embeera mukama wo ali eri ali akulaba gwolyawo kati we mutuuka ewaka gwamanyi kyogenda okukolaki paka bwewagenda nga ogwamu okutya na kati waliwo batundanga bino ebikebe yadde sibimanyi mwenge wakubawa ne Uganda segwalabangako kati mukama we yanyambanga nenfunafunayo kasente kuba baali tebabiseera ngagendayo ngulayo kimuganki wotakitegedde mwenge ngaafa zaaliku ensonyi zikolaki ng'ogulayo ekintu nga ensonyi zigenda ng'okinywera eyo ng'otandika okwekaliza ku muwarabu nga weekaza era nga weewaayo ng'ofunaafunayo z'omutwalira neera nazo nawe ozimutwalidde nga tasiima ng'agamba nakuteekamu sente zange nyingi olowooza egyo gyokola n'oleeta obusajja obutalina sente olowooza zinaagwayo ddi balina n'omuze abaana kuba baayogeranga awo woba omumazeeyo akuwendulira poliisi nekukwata ne bakukomyawo wano nga tolina yadde n'ekikumi omaze omukolera miliyoni ze zaayagala kitegedde naye kati waliwo aba akwaniriza kulimba naakusudiya nagana ojabeera bulungi okore onsasule sente zange zigweyo nawe otandika otika abaana bajye bakoreki
bakore nawe ngo bakozisa no bere boss naye nze nganze ngo umuntu Engeri je nakuramu so akwagaliza muntu umwana wa muntu mutware ngo agenda koreshi yetu chokabo abana babo ndoza ndoza babandoza babera o mama ngabogera nabo masimu nebe babarekera kureterayo si mwana wange kumbali eri ari kumwe kumubiri gwafe yaturabutuze enewe baina no muze ye nagenda akarenga arabagorusi ngoremegwa na leta abasaje nakuretera naga na watu kayo naberanga ye yambula kwaka katanda nakugamba gwejangu alete kisajja nakikurubesa bwakituusa mu karumu nga kyamuwadde edda ssente nabanga eyeyambula katulumala n'abulawo nafuluma n'agamba gwabakolaki gwabakologa omulimu namugamba nze bino nabikowa sitegedde ng'agamba gwe kati omuwarabu yetayombaawo nti lwaki onkiwusirizamu bayomba wali okujja ng'oluusi bambe yamusiimye okitegedde nga gwayagala n'atuuka eno ng'asangayo gwe nebekyanga oluusi akwebakako nga kyagala nga yeesoosa nga wawandura bamanyi n'okuwandura nga wagamba kale nga olaba kale takoze eki tasiimye abadde ayagala ogamni ate aba yamusasudde edda ssente talina wagenda okola ki okuganira kubajjukira bali waabayimye kale netugamba waabayimye ng'ayagadde kale abaayagadde tagenda kukola ki tagenda kwefuka fazara akukwata n'akunyiga n'akujiga n'akwata amabeere n'ayagala ng'oliyuzaako ku kifu n'akunyiga n'ogamba banna kitegeeza kabeera kakodyo nti bamala omuteeka mu muudu nga takyasobola kudduka kati yajja nga amulimbalimba nga wamukwatirira nga wamunyega okitegedde nayajja kati ng'ori ali kushuwadiru nga yakugakoze eki yakugambye wetegeke akubira esimu otukayo esimu zaffe zino enene yagikujjako n'akufunira kano kamapensi n'akusalisiza layini enamba go yayina okukubira yeka tewali mulala ayina okukubira eyo layini wokigeza n'ogaba enamba nebakubira nga waali era nayo nayo oyo aba agenda akola ki kumuyombesa abagenda akola ki abagenda kumuyombesa kitegedde kakati mu bufunze golonaku wafunanga abasajja nga bameka nze nafunangayo bensobola like how many like kale nga basatu naye nga ba oluusi bampanga akasente nga kawerangako ngaddira mu kikumi bonna nga bakukozesa buli omuddira mu kikumi wano gye mitwalo kumi ejja wano nemakinga shwangwe wako afazale nzeyo n'emitwalo asatu ejjakuwa naye ng'ebyo obyagala sijagala wali ebikola obyagala oluusi natuulangaawo ne nkaaba mukasikirize nenga mukama nakukola ki naye ekintu okumpaliriza gendamu ekyo gebino gye tugenda ku makampuni kampuni teyagala kutwala n'ekumalira obudde okitegeera nogamba kaneeyiye nogamba kaweeyiye ekutuuziza omwaka mulamba teyagala kutwala sente zono ziririddeawo abaali kuwadde sente bakusindikira dda nebakolaki nebakukola nebatuuka okugamba oba oli muyaayi nga tukyalina asobola okukola ki nga tukyalina asobola okuwayadde n'ekikumi kye nze kati wano nali mbeera wano ebuziraawo nga mpangisa nju nali bulungi nga nali nyina omusajja nga nsasulira lwenti buli kimu nga mpeereza ku site kuba nze seeganya mirimu n'ogikola gyonna ogubeerawo gwe nkola ki naye nagera nenyamba omuwala nenyamba omuwala kale nga woogamba kanyamba omuwala namuyambako enewo nafuna n'omulimu naye omwana yanziba nankaliza wenna n'olugoyi teyandekera yade
ngundi ku company era ngo bakubine iyo kutambara porampana nga wengende no nenkora company bari batwise to wari che batwikide kiriwe cyamanye kirimo namagezi ningenda ne maraye nakunagenda kudanga nyumba ekozeti oburamu bwanga ubwatandikira okusirana. Okay, kati tuli iringa tumaliriza eri ewaguruwa e Dubai buzibuki bosingo okujjukira bwafuna mu bintu bibi bakuyingiza bwafuna ku basajja bwane bakamaba obuzibu obusinga utajja kwerabira kwegata n'abasajja bana ba Nigeria mu Nigeria ya taina love amwinzo kwanga muni mu sex na kuba nempi ba Nigeria na kukubobo obolese msaya ba yakoze echi wogana sente na kula kinazi kujjako oba no kutuga na kutuga ba Nigeria aba basigana kubera bila mbona muganga kuba nze kankuburira amazo kuba saje benarinda byo wa Uganda tewari ara ko pinga karenga ngwano mu Nigeria warugoye simbya mu bintu bya sex mu Nigeria ya ugenda ko rute soka nefuka rute tan ngatamala aba Nigeria bazibu nyo no tuko ko ano mugamba mtired na gamba why you tired na kugamba kare nzirizo sente zanga ngati tusobola zimudiza wakoze ki bazibu nyo bazibu nyo ekizibu ekirala kino ari bwagendanga ku street gulachi waletanga mu Nigeria alusi be bansimango kitegete kati baba warabu baina mu kunsonyi baine na yaba Nigeria asobola okujja asobola okujja nanga madamu wego ne mulamuza kasente ne mukola ki ni mugenda abadonga mekizibu ekirala ekizibu ekirala kinafuna mu babosa abo tebasima baine emitima emibi okunzijamu ebintu gyangate okunyambara nika ngu agenda kundoga nekiteeteeyi ngu agenda kundoga ngu agenda kunsira nyono sigenda yadefuna yade nekikumi ngenda arwara endwadde nga wenekola ki kati abaana bo baba bawulira abasawo bemugendako babafera kati nze nga tusimbure eno wala abasawo bebansindikako obabi kibiki ngugenda bakunaze ku bisirani weyambulule nze omusawo namutega nemugamba nyina omwana naye omwana wange yafa nga njagala alaba omusawo gwantute kwakola kyakola kimanyi tagamba ye ekitufu mulaba bambe yafa naye wamuziika mu kijja nga sikyewaabo kumbe ndimba ate n'ekirala babosa abo balina n'emize nga yatwala omwana ng'oluusi takyaleeta sente ne batumisa wana amadagala ag'omuddirisa oluusi kugwanga eddalu oba bamukwate balimu n'ebyeddogo balimu egyeddogo kale gye batambuliramu eri buli saawa eri gye mutwara abasajja wabeerayo obubaani webanyokeza gundi eddagala nze natuukangayo omutwe negunduma n'okunnuma kuba nze nali musabi natuukangayo waka nensaba nenga mukama okimanyi bulungi sigyagala bino bintu nerwa mbeera okimanyi natorokako okutoroka otya okutoroka nga ngenze okukubo nentoroka nenga akambule nga simanyi newendaga batunyumiza ne bama ne bakuza ne bankomyawo nga nfunye omulimu omulungi wale yala nfunidde omulimu omulungi naye olw'okuba bayinamu etima tebaagaliza teyakinjagaliza ekyo kale balina empisa embi abo abakazi tebaagaliza baagala be baba bafuna bo bagagaware gwe nga wookola ki wookaaba amaziga kati nga ekisembayo wakomawo oli mulamu bulungi ndi mulamu kuba nekebeza buli wamu nenekebeza buli kirwadde kyona ndi bulungi mpozi okujjako
Awe ensigo, ensigo yali yafuna mu buzibu. Bagisamba nnyo. Naye kati. Kati yateredde, yateredde okusinziira gundi gye nafuna eddagala, nafuna gy'amaanyi nnyo. Era nebaza munanga bankwatirako ne bampa ssente zaabwe bambe mukama abaddizeewo. Yababa wakubanze sina kye nsobola okola ki oba wakale. Kati omwamiko nti opulaninga ate kuddayo? Pulaninga kuddayo njagala agenda nade njagala agenda Saudi kuba Saudi yo tewaliyo bintu byakwetunda sibiwulirangayo ebbanga gye mmaze wano mu Kampala. Naye agent gwe nawadde gundi yange ndabambusabusa tambula kituufu ekizibu kyabwe tebogera mazima omuntu n'akubuura amazima n'abeera straight jori taaga akwogera mazima nze kyekisinga okunuma tebogera mazima mwali yogeddeko ne ku zino kampuni zino ezitukwatira paasipooti wagyekolera akutuuziza ng'omusirusiru takubazeemu yadde amagezi n'omugamba kale webiba biganyiziriza paasipooti yange era n'adamu n'akusaba omuwendo gwe wateekamu ng'okozesa paasipooti nga si ye yakola ki si ye yagikola nga si ye yagikola ye abagamba nti yataddemu ki n'agamba ngu wanyonoonedde obudde nga tolaba nga ye yakwonoonedde obudde kitegeje gunaataddemu ssente zange nyingi maa bikibi ky'okufunira kino ne kino ngu kati munange naawe oba olina okukola ki era ng'olina osasulira paasipooti kyokka yakuteekadda mu sisitimu totasobola agenda mu ggwanga egyo gyennyini gy'oyagala ogenda okola awo oluusi kyekireetera obuzibu n'owalirizibwa okukola ki okola n'ekyotalikoze ki n'owekyawa batuleetera okwekyawa ogezezaako naawe oyagala ofune omukisa ogende kale naawe okole ng'abalala naawe ofune ssente kuba wano olaba Uganda tewakyali mirimu tewakyali mirimu giriko akasente nti kale kakola ki kyolaba bannayuganda abasinga abaddukidde mu nsi ezo ki ogenda okuyiiya kale.